Mwagali kubanga muko vilo mkutukuno kwa Uganda na lifestyle, chabechi mko ya chatendo, bani za waniza temples wetu sinka gana, nitukua maulida gugosulu kubanga wetago kumanya. Echiriwo mkubanga, chwa chine cha coronavirus, wetuogele la urande nga bacha ali mulukaga, mkaga mbatano, tunawa kwa wanga tufunayo kese zindala. Wawula, obwela ikifuguli wo, nti engeri umulade unajibuli nyamu, nukubanga temples weyongela. Chandi leitero kubanga mkulembezo ya kubanga ya ganyuka Yoweri Kaguta Museveni ayongeza yo lockdown oba karantini ngaba mwe bakiyita oba kibaita stay home okusinzira ku mbeera nga bweri byonno bidide okubanga abantu mu kibuga ekyamazima beeyongedde beeyongedde obungi ate nga ekikwatagana SOPs kyo tebakikutte na buvunaanyizibwa SOPs bategeeza ebigobererwa mu kubanga tempo z'abantu basobola okubanga b'operatinga nga webewala ekirwadde kino kyaki ekya coronavirus muno mulimu social distancing mulimu masks okunaaba engalo n'ebirala ebiringa ebyo naye abantu balekanga besuddeyo gwa nagamba okuŋŋaana abantu bakifudde baana baliwo bitundu ebyenjawulo so kiraze nti obaoli awaliwo okutya ate ng'obulwadde butandisa okubanga buyingira mu bantu oba ku bibye badde nti buvudde mu truck drivers mu contacts kandi butandisa okubanga buyingira mu baki mu bantu bwayingidde makomera mu basirikale ne mu bantu aba bulijjo kyonna kirabise nti omukulembeze gwanga singa abantu tebakyusamu ku nkola yaabwe oba singa embeera yeyongera okuba embi twalidda mu lockdown oba twalizibweka ne tubanga temposi tetukola oli ku Uganda lifestyle nze sayina sifuni mutemahadi mahadi ensonge kya lockdown kyo kalipende dawa fosani fair kuba abantu yabagalira nagabe mereje ya gava however it was asimo onye tuwaji funa population ya singa abantu bakiriza anene nakizo ku importing of blood lomba deko wa kisom town ya bade ngenda kula dagali ge manko na yesa abantu ngabanji kuduka kati musawo no agabe dagana gavana emwe gap gamba watu buli anawe wade baga no boga yaje buva so chika na watu zina ubaina their point even no crazing they stayed home ya why they are in a cook a few hours yes na yes arisanya ereko mtu ereko mtu kula wedo daini ndaye malaba watani kia bonda ereko mtu kula ati vibozi bu evin peyo si vibozi ne kesi tezo lizijamu Uganda nga zita ku borders manasipa vanga chidani fair katulinga yu sasulie banja itali yafi singa government ngebude mbuyinza ngatasa sude basirikale bayo gweno jia tako swaba bete ali gota manyu ngo mseme ni basa sula bali abami ni nani tikale ntina fim president ya galo tukola tuza sule banje itali byafu wali we mbere yokuba nti yes tuzo kwa tusa sule banje itali byafu na ye twasibwa oba tuwewala okubanga tukwatibwa bwana kusasanya nitubere wake banga ntizula ati haka kati nga president wa jaji wa denga ya chogira nti tusirise tuwa wu mwurande mkona chivuva netula bali tuwa ku borders nilu watu niko kubanga wa easing a lockdown bata ampola na ya bantu bebata tuwa kiliza nito mwurande wajia kubanga nafiba na gana tuwa chikiliza president ya tuwe tiro mwurande kukuta gala chi borders wamano buleta nafe kenye tugama haka kati okubwe wala tukole kwa tine wututi bituganyo kubanga tukola feke nye adeka tuwe yungela kwa uzibu tuwa nti nafe kenye tu hizo kwa tuino vizibu okuwa nti tuwe yungela kwa uzibu ya denga president ya liya mleta ngati uzibu no kubeda wate mnasi ya singa sa chito paiti uzimanyo yes ok hatu nati waganyo kukula waita kuba sirikali kati wama wamita ima kuteka o ngo kukumao tuta ina masiki ima hita o kati ziba ina kune nyani luwachi mba mwitu hanti mliwa amigo saa geza mtu kumwana mtu niko mwana mtu kumusaka amanya kwa isho ya gala no mtu wali msecurity chini ukula kumutu wavuli jo wabali kutuka katuli wa trafiki tuwaja gube ya mateka inga ti mtu wakula mtu kanga musiru asoka kula sende na gule mtu nuzo wajio saka wa trafiki wa balambiki tikuwa trafiki wa inalepo kuhuli yu kutegi ya mateka kwa kungudo okusingu ya tunze mwanyize na gula mtu kaiba pulimo bachi kane chino wachi umusirikale okuja ku kubo ngusulo kuba atinga mpya enforcement otegera obulamu osinga kono omuntu akuyitako niwe chibanga pipa bypassing yabasirikale katika fiwa wazinge dabo mu Uganda nayo wafejembera sawa satu nya pipa moving freely bali umenge kwabwe bali baje sasa imuli bifra akutemba okole kagenda so ebintu ebimu si Uganda yoka tabana lemba zungu mwenyini museze mu it was anti boy civilization yabali mass kapolisi kwati abantu embo
Watch tegira ono mpye kwa ipone Everton bagenda kujja yagino bya Massa Said bakutegeza Southampton ninge chikute seyu kuvagenda kabire chikopo baina loko ndo nibachima ibulu nyinga ba iba bagenda juwe chikopo abagita soka mitwara ibaje abamba bagenda kuchisabu watch tegira mugaya mwa tuza ndika kula kula da baba tubaki bya bagala what about a country like Uganda ana kufuna case name ya mtu afude katikuwe kenyini kwa tadeo kubango kwasa kwenye matika kwenye kwa ya serious watch tega zini kabite nje kwa mimi moja tusukiza maski of course that's it na ye pesi wakini uzika vila na ye kina kubenya meza watch tega ila so kwa jitikumbi yonna ichote kwa uloko dao ninga watu tuwa atadeo kwa manju kwa yu inakola chitegi za ababu ina tupijakude babu isiki daga uliwa mwe waka waluo embeda yu kubanti actually kusinza ku minister Dr. Luther Cheng ono kwa minister yu ula mkasera kano twalabako yali Dr. Dana Atwine na ye ngali minister yemu twalabyeko ne minister Betty Amongi balambika bagamba nti ekyamazima okusinziira ku mbeera ze mwensaamu bana Kampala bana Pakistan ne bana Uganda okutwalizibwamu ekituufu temugezaako ku-observing SOPs oba temugoberedde mateeka wegalambika kubanga mwonyola ne buno president bwe yabadde ali ku speech ye ku Heroes Day yabadde mukambwe muko ya chusiza kufesi nga baka ebintu byalambika naga bana Uganda mwine ekintu kye muganyo kubanga muwuliriza mulayika mulowooza nti obulwadde tebuliyo olwokuba temunaalaba kuki ku muntu afudde nagamba munaalaba omuntu afudde wombo mugwe mwagala mujja mulaba ate mujja balaba nagamba n'ekyokubiri nti nze nga ze president ngezezaako kubalambika tugoberere kino tukole kino tukole kino bye mbadde mugezezaako kubanga mukola awuli saawa nebba mbivuddeko temunneekwasanga emutandika okutondoka nemufa nja kuba nkozi okwange nga mwabaganya okola ekikumi nayina yibogera bituufu naye nga abantu fena biteka munkola kikiiza baganda abantu naye temuli baana bato kino kola yona gyabadde ani babantu nga bagambye tenaba muntu afa bo kiza okubakiza nti badde gyebuli baagala kumala kufa kandi niwesaga tugende wa tuli mugenerationi nga buli kijja gyova kigaana tabafa HIV nire kigana kola sex n'omuntu gwotamanyi nga ali protected nimo sibanyonyi mwesika tije twatu kwa sex n'omuntu nga tumanyi ali protected either bofunye akawuka oba muko bafunye olubuto but people having live sex each and every day ninga buli kimuko ekiyika mitu esomeseza ku radio pezete nengulengule yoko anisa sirimu basi upi bado bacha afuna sirimu nga bamu ya gali ni what about this invisible virus jiba tala bako ndaka kama Kenya nusula kalaba kale kali invisible nyoka to kalaba ubo sula ko isabati azuri za african zo bako kwasa ko manyi then ya nebi abala banga abo benyinyi abali betrayed kisokira dala so myeze ebiri nga muri waka ne muda linga magira tumira case name mukomi wati zimulukaga ninge zibude mu community mu basi zija wenyinji watu akadwa chinga tu akadwa nabo abantu tutaulya bulungi however much chingamba bano sigamba de yalinga kubiga mu byaga mitwe bagambi nina yepo inge so ni part watch tegera zino watch tu chala chembira yimere gamit simanyi poze nga tututu zike minamba ta bafu denja kisokira dda oyo te yajigaba abaga bakuloko down indala te feze yokubiri ate chingo part ne twa chilala nnyo niyo zile numbers bwe zigenda mu maso ne wayito te chikolibwa ku border chakwimbo lwimba lwimbo tufunye concert ekyamazima wotunira katembere eri mugwanga Uganda twavudde ku ba borders oba bava mawanga agenja oba truck drivers kakati watansi okubanga to experience nga tufuna abantu abali muno mwenyini bamu ba contacts abalala jukira tutwa waliwo okutya mu cases abantu abasinga bali mu quarantine kati mu kitongole mwenyini mu cases ba ministers abasinga n'abamu bali mu lockdown bali mu quarantine mujukira hakana lugunda bande bali wakona nabo nga bakoze ki balwadde abasirikale benyini ku border ni watali ku border twabazula munga mulimu abalwadde abasawo nabo batanisa okubanga bakola ki balwala twesanze nga ne mukaseera twagenze mu komera ne tusangayo mu ki omulwadde kakati embeera eyo yonna yonna erayika nga etadde ensi ku bunkenke n'okubanga buli omu eraliikivu kubanga kati bwasaasaanye kyenkana eggwanga lyonna tebukyaliko boda tebukyaliko ki kwe kuti ogenga kintu kyo kyayisobera contained for the very first place ate nga si bantu nga bintu weegamba yali possibility ya state okubanga ekumi obulwadde ku boda kisookera dda naye nze ongawatyamu ate watu twaka bidde basajja bonna ne batoloka zinga ze mpiza yo stories bwe zityo so bulijjo siwuliriza nganzi batose bayeekera balina okubeera bukodyo ki okwonjawulo
watusubiza ape gendo kubano ndola so bale tuibayo gila ngabili far ahead kumaya mahadi mbeda na umganda angatukubeda nti ya ndibanga inasajuka simbo wit chogela nti chetu wagala na ye president mungyogela ye ya gamba tuwali tuwala ambika watu wate kateke vitanda vya mwala dekenda wabula yala gide ministry bateke teke vitanda ebili mitwalo ena segeza nti waluwe subi kusizina mbeda wakisha wandu wale watu watu kumbama kuko kusha kula kusupporti nino zata nisokuna kusaidia kubana ambole imeza hosting mpia jari jimingi na ina ambole akate kuna ya lifuka na ambole stadium hospital nga ini mwadi wa corona kusiza president ya kusimia kwa president niyo wabu tuwa miso kwa hosi wana ni number zao they are escalating right now chungu uteche unya so chukumbi una mbuwa mtuze wena kita kumateka kwa government na hiyo wale ula banga yu betrayed kwa mtu watu mweso po containing kuboda kwenyini so wale kubayala babudeyo ati bamu kebede ati zati azifune rubanyuma kwa mtu wituwa uliza musoka siwe bakola anga baka vya noge ati zati azifune rubanyuma yes ngate along the process wina watu wadu sinkan kazi mpuza such stories ya ngate uza mno kudown Mwogo baida Ugandan lifestyle yembera yeyo singa mwurila nti omugalo guzemu teche unisa wange mbera yeyo ili mwagwanga